Ekisooka etteeka ligamba nti nno mu myezi 6 singa ekifo kibanga tekirimu mukiise naye mu bbanga eriri wansi w'emyezi 6 ng'okulonda tekunnabaawo Electoral Commission yakuteekateeka akalulu akalala naye nga obukulu bw'ensonga eno eri mu ddiiro kwe kuba nti nno omulamuzi speed gyakozesezza nga basala okuwozesa n'okusala omusango guno ng'ebadde empitirivu nnyo esukkulumi mu myezi 2 ne baba nga bamaze okunoonya obujulizi bwonna ne basalawo omusango ne gusalibwa ku misango emingi fayiro ne fayiro eziri mu makooti lwaki guno omusango gwe bajjeeyo ne baddusa ku misinde emiyitirivu. Ekyokubiri, nze nsa ekitiibwa mu nsala ya kooti naye kooti esaana mu bingi ennyo byetunuulidde eteekemu ne aspirations n'abantu biki bye basuubira mu kooti. Abantu b'e Kawempe North baakava mu kalulu akabadde akazibu ennyo babadde mu kalulu ak'amaanyi ate akazibu ennyo kati kyandibadde eri abo bekikwatako ng'ate abantu bano abamaze ebbanga nga baalina omubaka waabwe eyabeera mu kkomera ebbanga ddene okutuusa lwava mu bulamu bw'ensi eno ne babeera mu kulonda okubadde okuyitirivu okubadde okwali okw'amaanyi okwalimu ebisago eby'amaanyi kati mu ngeri bbiri ne bw'ogamba nti nno omubaka agambe tuddemu okulonda nze kindabikira okuddamu akalulu si ye ansa naye nga n'abantu b'e Kawempe North ekisooka beetaaga obukiise beetaaga okukiikirwa mu palamenti naye ate nga n'ekirala beetaaga okuwummulako ku bisago ne ku nkovu ze balina kati gwe bw'olangirira nti nate abantu abo be bamu baddeyo mu kalulu abantu baddukidde eri kooti naye ne kooti ne bweba esalawo esaana esalewo ng'etunuulidde embeera n'akalulu mwe kayitira okubeera n'embeera abantu gye bakubiramu akalulu kati nga tonnanenya akakiiko k'ebyokulonda osaana otunuulira ebyo byonna byonna n'olwekyo nze nga bwe nkyogedde nti kooti nga bwesazeewo bweti bwesazeewo tugissaamu ekitiibwa naye kooti waliwo ekintu kye bayita jumping into the arena eseeseetuse neevaayo eri gyeri ng'ekiddukiro eddukirwamu ate neeseeseetuka ate nayo neyeetaba mu bamegganya abali mu ringi kyamukisa mubi nti nno kino kyekisaliddwawo naye abantu b'e Kawempe tubaagaliza birungi naffe gye tuli eyo bwebityo bwe bituyisa naye tulowooza nti nno ku nkomerero ya byonna obuyinza buli mu mikono gy'abantu era oyo anaabanga alina obuyinza bw'abantu yajja okuvaayo ng'omuwanguzi mpozi n'okuba nti nno ekiseera kituuse kooti ne ziyimirira nga zeetengeredde kati bw'oba osanze nti nno Honorable Nalukoola si yali omuzibu akakiiko k'ebyokulonda ke kaali akazibu ke kaaviirako emitawaana era n'ogamba nti nno buli omu yeesasulira ensimbi ze z'akozesezza mu kulonda kale lwaki oddayo abantu bano abakoowu abantu b'e Kawempe n'osalawo ate bo bazze mu kalulu kye ndowooza nti nno awo balansingi ebuzeemu balansingi tevuddeeyo naye ku nkomerera byonna abantu b'e Kawempe tubaagaliza birungi akakiiko k'ebyokulonda tukasaba kabeere nga keetengeredde kabeere n'omugongo naye ate ne kooti zaffe zisaana zireme kubanga ziri mbire waggulu eyo zisaana zimanye waawe ziramulira bantu ki abalamudde kireme kuwulirwa nti nno abakulembeze naddala bannabyabufuzi bagambye nti nno oyo taabeere mu palamenti ate naawe kooti ate naawe n'ensalayo nebanga ate bwetyo bwe yeekubidde tekibeera kirungi tekizimba demokrasiya tulizi bonna ne basalawo omusango ne gusalibwa ku misango emingi fayiro ne fayiro eziri mu makooti lwaki guno omusango gwe bajjeeyo ne baddusa ku misinde emiyitirivu
Ekyokubiri, nze nsa ekitiibwa mu nsala ya kooti, naye kooti esaana mu bingi ennyo byetunuulidde eteekemu ne aspirations n'abantu biki bye basuubira mu kooti. Abantu b'e Kawempe North baakava mu kalulu akabadde akazibu ennyo, babadde mu kalulu ak'amaanyi ate akazibu ennyo. Kati kyandibadde eri abo bekikwatako ng'ate abantu bano abamaze ebbanga nga baalina omubaka waabwe eyabeera mu kkomera ebbanga ddene okutuusa lwava mu bulamu bw'ensi eno, ne babeera mu kulonda okubadde okuyitirivu, okubadde okwali okw'amaanyi, okwalimu ebisago eby'amaanyi. Kati mu ngeri bbiri, ne bw'ogamba nti nno omubaka agambe tuddemu okulonda, nze kindabikira okuddamu akalulu si ye ansa, naye nga n'abantu b'e Kawempe North ekisooka beetaaga obukiise, beetaaga okukiikirwa mu Parliament, naye ate nga n'ekirala beetaaga okuwummulako ku bisago ne ku nkovu ze balina. Kati gwe bw'olangirira nti nate abantu abo be bamu baddeyo mu kalulu, abantu baddukidde eri kooti, naye ne kooti ne bweba esalawo esaana esalewo ng'etunuulidde embeera n'akalulu mwe kayitira okubeera n'embeera abantu gye bakubiramu akalulu. Kati nga tonnanenya kakiiko k'ebyokulonda osaana otunulira ebyo byonna byonna. N'olwekyo nze nga bwe nkyogedde nti kooti nga bw'esazeewo bweti bw'esazeewo tugisaamu ekitiibwa, naye kooti waliwo ekintu kye bayita jumping into the arena. Eseeseetuse neevaayo eri gy'eri ng'ekiddukiro eddukirwamu, ate neeseeseetuka, ate nayo ne yeetaba mu bamegganya abali mu ringi. Kya mukisa mubi nti nno kino kyekisaliddwawo, naye abantu b'e Kawempe tubaagaliza birungi, naffe gye tuli eyo bwebityo bwe bituyisa, naye tulowooza nti nno ku nkomerero ya byonna obuyinza buli mu mikono gy'abantu, era oyo anaabanga alina obuyinza bw'abantu yajja okuvaayo ng'omuwanguzi. Mpozi n'okuba nti nno ekiseera kituuse, kooti ne ziyimirira nga zeetengeredde. Kati bw'oba osanze nti nno Honorable Nalukoola si yali omuzibu, akakiiko k'ebyokulonda ke kaali akazibu, ke kaaviirako emitawaana, era n'ogamba nti nno buli omu yeesasulira ensimbi ze z'akozesezza mu kulonda. Kale lwaki oddayo abantu bano abakoowu, abantu b'e Kawempe, n'osalawo ate bo bazze mu kalulu? Kye ndowooza nti nno awo balansingi ebuzeemu, balansingi tevuddeeyo. Naye ku nkomerero ya byonna abantu b'e Kawempe tubaagaliza birungi, akakiiko k'ebyokulonda tukasaba kabeere nga keetengeredde, kabeere n'omugongo, naye ate ne kooti zaffe zisaana zireme kubanga ziri mbire waggulu eyo, zisaana zimanye waawe ziramulira bantu ki abalamudde. Kireme kuwulirwa nti nno abakulembeze naddala bannabyabufuzi bagambye nti nno oyo taabeere mu Parliament, ate naawe kooti ate naawe n'ensalayo nebanga ate bwetyo bwe yeekubidde. Tekibeera kirungi, tekizimba demokrasia. We've seen the ruling from court declaring the seat vacant and faulting the Electoral Commission. Of course, we uphold the rule of law, we respect the rule of court, but there are circumstances that put a question on the happenings and the way court arrived at its decision. For instance, why the tremendous speed? We've had electoral petitions taking 2 years, bearing in mind the huge backlog we have as a country in courts of law. But at the supersonic speed with which this matter was decided leaves a lot to be desired. Number two, we all know the people of Kawempe, what they went through for this election. They deserve better. They took a long time without their representative, the late Segirinya, who was in jail and he subsequently passed. So people generally wanted a
a sigh of relief. But when we see that they are still to be left without representation in Parliament, it's a matter that touches each and every one of us. Courts, yes, they are impartial, but at the end of the day, they are not courts in heaven. They are not on cloud 9. They are courts of the people who should be realizing and observing what is happening on the ground. So we really think a more people approach would have served better. But lastly, a court decision should not be expected and predetermined. It doesn't matter whether courts or the Electoral Commission has been faulted by the highest office in this land. Courts should stand the test of time. Should be equal to all. It shouldn't be rhyming what the executive, for instance, has predicated. The decisions of court should be sacrosanct, should be left within the four corners of the courtroom, rather than the external influence. I thank you. No, and finally, from me.